So right now, Nanaka Guy, how you doing? I see your offer from all the way back. Nanana in the building. Are we all right? Are we, Serena? Are we all right? Tuli Bulungi, I can't tell you guys. Are we together? Rajesh Chapalot. A round of applause for our guests coming through. The nominees for the category Hairstylist Uganda are Hair Zipper, Jeff Jingle, Afros and More, Moves, Ice Kenny. And the winner is Ice Kenny. Kuzokole program jola banagambe nakuluwa lero tuliko Ebrands Style and Fashion Awards omwaka 2019 gwe tulimu atenga tugugalanga ndi no mukuba wanguzi omukuru wali wano hair stylist Uganda mu Uganda yuna muri eyo mukuru enviri nayo ono yabaliddemu akendo yomsajja kyasinzo kole enviri mugwanga wano era ndoza ni saloon ye zisimu kusyasinze omukuru osibyote yo baba bulungi sewa setan sewa muganda wange ndi bulungi atenga liko chigi tv ensiona ekulaba Nange nesimi okunchaza mwebali nnyo bambi mwebali ddala mukama abawo mukisa olwekyo. Ati nga bannayuganda bakulaba nandi yagadde munnayugando oyo ali atakumanyi nga gwe mulundi gwo kusosa okulaba ku TV osokumweyanjulire omuwulire kumanya muganda wange. Neyanza nnyo neyanzege. Abalaba TV ya Fenganzi nze bampita Ice Ken. Ice Ken owa Princess of Beauty Saloon. Ne taba mu mpaka zino bannonda ne bannominatinga okubeera omu ku basinga okustyilinga enviiri. Sino niye mukama wa buyinza era nemba wangu labonna ekitegeeza nti mu Uganda yonna nze nsinga okustyilinga enviiri z'abakyala obulungi mukama yebali nnyo olwekyo mukulu Ice Kenny owulira otyo kubanga owangudde awaadi eno mpulira essanyu lingi nnyo kwegamba nnoonya ne wentandikira simanyiiwo nnoonya ne kyentandikirako sikimanyi olw'essanyu mpulira bulungi nnyo nga bw'okiwulira ndi musanyufu nnyo kubanga amazima gali nti awaadi tewangulikika bali abantu abalala nabo bwoba owangudde nabo babeera bamanyi baba balungi nnyo naye ggwe ate n'obasukulwa oh my god kama ogulumizibwe Kibwa netondo kibereri mukama Amina nyo 100 times Engeri je chiri ntio wangu dena wadi eno doza kwa satu mulumu Weta gajla jano usaba kone pasta dewe maka Njaku ja bandi Kakati bubaka chibwa andi ya gade okure kida abantu Bukaku nominate nse na bomba kagun Bubaka dena bubaka tukuru bubaka wangu Bubaka dena okuma Okuma omutindo nga tebadiriza Challenges zibeerawo naye tebalina kuggwaamu maanyi kubanga bambi buli lw'oggwaamu amaanyi oba ogenda naye olina okubeera ng'okuuma peesa eyo ng'opika bupisi opika ogenda oh my god weebale nnyo bubaka ki bwandyagadde okulekera munnayuganda akulaba munnayuganda tuteekemu bw'oba okola ekintu kyonna ng'okikola tofaayo kugamba mbu nno oba oli mu mbeera ki oba oli mu mbeera ki wabula ggwe kikole n'okwagalako kwonna jayo okwagala kikole ng'olina okwagala oba client akuwadde sente oba takuwadde sente gwe mukoleko bulungi mukoleko n'essanyu mukoleko n'okwagala buli lw'olikola ekintu kyonna n'okwagala kwonna mukama ali waggulu atunuulira okwagala okwo kw'okozesezza
nagulawo ebirungi nga tomanyi nabikutuusaako. Yeah. Yakuzokola program jolaba omukulu ofayo singa makuteko mu award yeyo nange nefuna tomanya omako ogujja nyizo kubera best stylist presenter mugwanga award ine ezitowera ddala ono piwa golodi oba bajiita Ebrands and Style Giske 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 tabajirabe ndino nezimu ku award esose kugabibwa omuwanguzi wayo yo omukulu Ice Ken best hair stylist mugwanga gwe tulina number one gwe tulina yo olwalero nakulwalero toba okatwengera okulaga award ngeri gye zitambulamu.